Webale nyo munange Stella Nandaula atuli wano kubigwa bya bakatoliki enda mugongo era nze wendi musera kino ndi wabweru kubukubo eiva ekyali wajala ku masanganzira okutuuka wano kukigwa abalamazi abenjawulo okuva mitundu by'eggwanga ebitali bimu bwe beeyambisa okubeera nga bayingira emiryango egy'enjawulo gyateekeddwawo okubeera nti abalamazi bajeeyambisa okubeera nti bayingira era mu kiseera kino wenyimiridde nyimiridde ku kkubo wenyini abalamazi we basimbye enyiriri bw'oba osobola okulaba obulungi zino ze zimu ku nyiriri abalamazi basimbye okuva mitundu by'eggwanga ebyenjawulo era nga bageza ab'ebyokwerinda bwe bali mu bungi bagezaako okulungamya abalamazi bano basimbye nyiriri waliwo abasimbye okubeera nti bambadde bayina ensawo basimba layini yaabwe ssaako n'abalamazi abatalina kintu kyonna basimba byabwe olwo nno bwe batuuka ku mulyango ne balyoka bakeberebwa ab'ebyokwerinda okulaba nga buli kimu kitambulira ddala bulungi ebyokwerinda byo binyweredde ddala era njagala okutegeeza nti okuviira ddala ku nkulungo eyekyali wajala okutuukira ddala wano wennyini amagye mangi gatevunyanga buuka ssaako n'abakuuma ddembe okuva mu bitongole ebitali bimu motoka za poliisi we ziri era waliwo ezimu ku ze tulabyeko kabangali za poliisi ezikutte abamu ku babadde benyigidde mu bumenyi bw'amateeka obuli abatandise okunyakula abalamazi nga basikako obusimu ssaako n'okubabbako ebintu byabwe eby'enjawulo bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi eziriraanye mu kitundu kino waliwo olw'okuba nti abalamazi bano basimbye enyiriri ne babeera nti bakoowa tulabyeko abamu ku balamazi bano nga bava mu layini ne bagwa ebigwo obaoliawo nga bamu bazirise aba bafunyeemu embeera ezitali zimu era ne bayambibwako ekitongole ekidduukiriza ekya Red Cross ssaako n'abazaveeri abateereddwawo okulaba nti badduukirira bonna ababeera bafunye obukosefu obutali bumu bano ne bwe bateekeddwa ku butanda batwaliddwa mu kifo Red Cross weetadde enkambi yaayo okubeera nti ebudaabuda abo bonna ababeera bafunye obuzibu nga basimbye ennyiriri tulabyeko era abakadde abasimbye ennyiriri okubala ebbanga epanvu nga bajjibwa mu nyiri ezo ne batwalibwa okubeera nti bo bakeberebwa bayingire mangu olw'okubeera nti bo tebasobola kuwangaala bbanga panvu nga bali mu nyiriri mu kiseera kino oluguudo luno oluviira ddala ekyali wajala ku masanganzira okutuukira ddala ku kigwa ky'abakristaayeri e Nakiyanja lwaggaddwa tewali muntu yenna akkirizibwa kubeeyambisa naddala ab'emmotoka ezitali zimu era njagala okutegeeza nti ambyulensi zokka emmotoka z'abannamawulire boodabooda ezireeta ababeera balemereddwa ze zokka ezikkirizibwa okubeera nti ate zikozesa ekkubo lino naye abantu bonna abalina ebidduka ebitali bimu tebakkirizibwa kubeera nti bakozesa ekkubo lino njagala okutegeeza nti embeera yo ekyali nzikakamu ab'ebyokwerinda bakyagezezaako nnyo okubeera nti bagikwata mu ngeri ekyasinze okuba ey'ekikugu era kizibu nnyo mu kiseera kino okutuuka wano e Namugongo n'obaako ekintu kyonna kyonna ky'okola nga kyawukana ku ekyo ekyaleese omukkiriza n'obeera nga ab'ebyokwerinda tebakulengera kubeera nga abakukwata ate n'ogenda n'obitebya lwaki ogezaako okutaataganya abalamazi abazze mu kitundu kino baabalamazi bakyali bangi ddala era ku makubo gye tuyise okutuuka wano tusanga abalamazi ab'enjawulo ku makubo gye tuzze tuyita nga bakyatambula era balina essuubi nti obudde gye bunaakerera bajja kuba batuuse wano ku biggwa bya bakatoliki e Namugongo embeera y'obudde yo ebadde ekyali nnungi ekire bw'otunula waggulu tekirina ngeri yonna gye kiyinza kutaataganya mbalamazi kubeera nti bagenda mu maaso n'okusinza omukama olunaku olw'enkya n'olw'ensonga eyo gwe ave waka aboolyawo embeera nga bwekyali ssaawa eno tekikwetaagisa kuleeta mbuleera okujjako akaweeko kabadde kakyalimu era ajja mu kifo kino okwetaba mu kulamaga osobola okutambula n'ekisweta oba osobola okutambula ne jaketi n'osobola okubeera nga embeera osobola okujyaŋŋanga embeera bwetyo bwekyali wano wabweru aba bizinesi bo bakolera ddala waliwo ab'ebidongo bakola waliwo abatunda engoye abatunda ebyokunywa ssaako n'ebintu ebirala bo bakolera ddala omusimbi era wetusuubira nti bwe banaaviira wano bo bajja kuba basekera mu kikonde bwetyo embeera bwekyali nze Ronald Kitanda Davis Muhumuza abadde ku kamera tukyali wano e Namugongo okutuusaako byonna nga binaatambula Stella Nandaula zikomyewo gy'oli bwebale nnyo Ronald Kitanda ng'esigadde ssaawa busaawa okutuuka ku bijaguzo ebyo